kasa akoma una abika kabugo wamara okubika kabugo tadda yo kulaba kunyame yo bazimbe bakole ensisire bali ne bamuteeka eyo ng'abataka bennyini be bamulinako obuyinza ne bamukuuma ffe tutandika okwenjaga ne tugenda ne tusima entaana tupima fuuti 8 mu bukiika bwe tumala okusima fuuti 8 mu bukiika bwe tutuuka mu fuuti 5 tukendeezaako ne tusima fuuti 10 bwe tumala okusima fuuti 10 buli mutaka aleeta embugo 2 ng'agenda okuziika ani munnaabwe tuteme emiti ne tugiteeka awo nga miwanvu bulungi guva wano na wali ne tuteekako emiti bwegiti oba esatu oba ena tusala embugo ne tuzisiba tetusibya byayi emiti egyo gyonna ne tugiwunda n'embugo bulungi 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 ne tutandika embugo ezo abataka ze baleese ne tuteekako twaliira embugo 10 mu 16 oba 10 mu 10 ne twaliira nga tugenda tuziyunga tugenda tuziyunga tugenda tuziyunga zibeere ki ne tuzinga n'atuuka wano bwati tumusitula ne tumuteeka ku miruumu gino ne tuteeka waggulu wa wano nga bakwata ku miti gino abakulembera n'abavaako emabega ng'eri oli ali ku gulino n'ali ku guno n'omunabano nabano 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 olwe tutwala omutaka bwe tutuukayo tumusaayo tumala okumusaayo ng'enkoko tuzaawedde dda tutandika okuganzikira oba emiti oba obutimba oba mitayimbwa mufuuti 15 wali we twafunziza netuganzikira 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 netuyiwa enkokoto okuva mu fuuti ez'ettaano okutuuka lwe ziggwayo abakaziiko okumpi tumala tukomawo wano bwe tukomawo wano abali eri babuuza abataka ati mumaliriza tiye bajja ne munnaabwe ne bamuteekako nga bakulemberwa oyo gwe baba balonze mu kika ateekako ani yuwa omwana n'olwekyo abataka bwe bati bw'oba toyagala ekyo ng'ova mu nsiike y'abataka tubeeramu bwe tutyo bwe tuziika kubanga entebe y'abataka okuva ku ssiga oba n'omutuba tesigalira awo era olugira pa abateekako era ekintu ekyo n'obwakabaka oba kabaka kyova olaba nti kabaka ono yabikka obubugwa emirundi ebiri